Mbaniriza abaweereza ba Mukama mwena. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe. Amannya mpitibwa Prophet Robert Katerega. Wendi wano ku Sunday service ey'okusinza. Waayo omutima gwo tusinzeeyo, ebigambo bigenda kuba bitonotono. Ne waliwo Katonda kyagenda okukola eri obulamu bwo. Nyamba manye nti woli, nyamba manye nti woli, manye nti woli, yegwegwe neetaga, jayanira gwe Mukama. Sempeza woli, tonjabulira, biwaayo byonna gy'oli, ompite mwagalwawo, jayanira gwe, tewaliyo mulala afaayo gye ndi nga gwe, Mubyomolamu gwe, ondage kkubo ery'okwagala kwo, yegwegwe neetaga, yanira gwe Mukama, yegwegwe neetaga, manye nti woli, nyamba manye nti woli, yanira gwe Mukama, yegwegwe neetaga, nyamba manye nti woli. Yita munno, yita munno, yita munno. Sharinga. Tugenda kusaba, buli omu njagala ayina prayer request yo ojja nayo. Tugenda kusaba. Tugenda kusaba. Tugenda kusaba omuyinza w'ebintu byonna agenda kubaako kyakola eri obulamu bwo. Yita mukwano gwo, yita muganda wo, yita omuntu yenna gwandyagadde abeere ku service eno. Kyayanira gwe, mugambe Mukama nkyayanira gwe, tewaliwo mulala afaayo gye ndi nga gwe, Mubyomolamu gwe. Odesi Mukama akuwa omukisa. Nyina message ennungi. Tulina message ng'abasabi ekwatagana ku mukaddewo. Era njagala obeere mugumu w'oli wonna. Message eyafuniddwa Katonda gye badde atuwa. Waliwo omuntu Katonda gwe yayolesezza ensonga ezo ng'ate abadde tazimanyiiko. Njagala okubanjulira abali ku screen awo
ekifo ekigenda otandikiramu ekkanisa yaffe lunaku olwaliro ndowooza nkirazeeko eri ensi. Ekkanisa yaffe eya Truth and Justice Ministry of God, ekifo ndowooza ntandise okibalengezaako, ekifo ewagenda okuwonerwa, ekifo ewagenda okusumululirwa abantu, ntandise okibalengezaako. Ekifo ntandise okibalengezaako ekigenda okubeeramu ekkanisa yaffe, kifo kinene nnyo. Awo mbalazeeko just kantu katono nnyo naye kinene nnyo. Njagala okibanjulira mubeere nga mukimanyi nti ekkanisa eno eri ku online esimbye amakanda ne ku ttaka lya Uganda. Ekkanisa gye mulaba ku online eyitibwa Truth and Justice esimbye amakanda ne ku ttaka lya Uganda. Mbagiddeeko ekifaananyi ekyo yo si pulaani, si kusuubira, wabula kiriwo mu buliwo. Omulimu gukyatuuse awo, munene nnyo okwetoolola n'eri sayidi gy'otalaba. Kiki ekindeesezza omulimu guno nga saabategeezeza, sirina muntu n'omu gwe nakitegeezeza. Ekifo ekyo tugenda tutandika okutegeeza abantu ba Katonda bonna okumanya nti waliwo ewaka, mulina ewaka abaana ba Truth and Justice, mulina ewaka. Ne bw'oba tolina waakusula tukwaniriza ojja osule, ne bw'oba tolina waakubeera tukwaniriza ojja obeere. Kisaakaate ekyo kinene nnyo. Mubeeramu ekkanisa n'ebya kuliko n'essomero, kuliko n'essomero. Abasuubira okuba nti mwagala okuweereza Mukama n'ebyammwe, muteeketeeke bwe mugenda okusapootinga abaana ba Katonda nga mubassaamu obugabizi Katonda basobodde okubawa. Tuteekateeka ekifo ekyo kanisa, ssomero eryetoolodde eriyonana ne wantu wanene nnyo. Tuli ku Mbalala Road mu kitundu ng'onatutuuka Embiriizi kiyitibwa Kabalungi. Mbalala Road tandise okibanjulira, bangi mbadde muwulyako obuwulizi ndowooza nga temwekakasa. Awo ekifo wekituwa omulimu we gutuuse bwe gutyo, ate nga just gukyali ku ntandikwa. Twamaze okulizinga ekifo ekyo kyonna kyonna kimaze okulizingibwa. Leero tonnaba kulaba biliizi eriwo, ne twakirizinze kyonna, kiri protected, omukono gwa Katonda gukiriko. N'ate n'essere tuzitaddemu, twasibye obutimba wonna okulaba nti abaana baffe, abaweereza ba Mukama, abantu bonna bagenda kubeera nga baliko obukuumi bwa Mukama. Kale abadde batakimanyi nkibanjuliddeko ku mukutu guno nti ekkanisa gye mulaba eri ku online erina amakanda. Amakanda ageego gentandise okulengeza. Amakanda geego gentandise okulengezaako olwaliro. Nga sinnabagenda wala, njagadde okutegeeza nti buli kintu kyonna kisoboka bw'oba otambudde ne Mukama. Kaana bwe yatambula ne Mukama, Kaana bwe yakaabirya Mukama, Katonda yanukula okusaba kwa Kaana. Nkiddemu. Katonda okukozesa ebinene teweetaaga kuba mukulu nnyo, teweetaaga kuba mukadde, teweetaaga kuba ki. Atunuulira mmeeme emenyese. Katonda agenda kutulya mmeeme yo Odis maama waawone, tobaamu na kyakutya. Gwemanya nti amaviivi agaffe n'emikono giri mu bbanga giti, maama tewakuba mulamu. Ateekwa okulaba ku mulimu Katonda gw'agenda okukozesa mukazi gwe. Ffe abaatusula mu ttooyi, singa twafiira mu ttooyi mu myaka giri, ani yantegedde ekitiibwa kya Mukama? Nebaza Mukama nti tuli balamu olw'ekisa kye. Tuli balamu olw'ekisa kya Katonda. Sharinga video etuuke ku sharinga message, ngenda kusaba. Waliwo amaanyi agagenda okukka eri obulamu bw'omukazi n'omusajja. Waliwo okuteeba olwaleero luno, ngenda kusaba. Ngenda kulangira embeera. Ngenda kulagula ku bulamu bwo. Si kulagula bino ebya okutambula ku mukono gwa Mukama, okutambulira mu kwagala kwa Katonda, okutambulira mu kisa kya Mukama.
Katonda wa Kaana, Katonda wa jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, oyo Katonda eyagamba Kaana, oyo Katonda yawa Kaana omwana, oyo Katonda yawulira okusaba kwa Kaana, awulira okusaba kwo, awulira okusaba kwo era akwanukula. Obadde olina ebikweraliikiriza, obadde olina totya, totya, mbeera kyekutiisa, mbeera kyekukaabya, osobola okukikola, osobola okuyimirira n'okola omulimu gwa Katonda, osobola okutambula ne Mukama mu buli mbeera. Katonda asobola okukozesa n'alakola ekika ky'ewammwe kyonna. Katonda asobola okukozesa gwe mukazi gwe n'obeera omugagga nga gwe omu ku bagagga ba Uganda balamba. Katonda asobola okukozesa n'oyimirizaawo ekkanisa ewatali kusabiriza, ewatali kubba, ewatali kulimba. Katonda asobola okukozesa, naye atunuulira omutima gwo ogufuse kyenkana ki mu maaso ge. Olina by'oyagala, olina by'oyayanira. Omukono gwa Mukama gujjudde amaanyi agakola buli kintu, naye olw'okutegeera kwaffe, olw'obunafu bwaffe, bitadde wala Katonda n'obulamu bwaffe. Ebyonoono byaffe byawudde Katonda n'obulamu bwaffe. Mbadde nsomako wano mu Yeremiya, Yeremiya okwonoona kw'omwana w'omuntu, okwonoona kw'omwana w'omuntu kumwawudde ne Katonda we. Njayanira gwe Mukama, ye gwe neetaaga. Okwonoona kw'omwana w'omuntu kumwawula ne Katonda. Sinza Mukama, mugambe ye gwe neetaaga. Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Buli okwonoona lwe kusukka okuba okungi, Katonda akweka amaaso ge gye tuli. Katonda tasigala wamu naffe. Katonda tabeera wakyafu. Buli lw'otambulira mu kwonoona nga ye Mukama asegukamu. Wadde ng'olina by'onoonya, olina by'oyagala, olina w'oyagala okutuuka, fuuka emmeeme yo mu maaso ga Mukama. Odde sosola okunzijulira. Namutos, omanyi mwe tufudde wala nammwe. Mbamanyi nnyo, tuvudde wala. Ebbanga litambudde. Naye ekinneebaliza Mukama kimu, nti waliwo w'abatwala. Njagala okubategeeza abasajja n'abakazi mwenna nti yongera okwekwata ku Mukama. Oyo gwe weetaaga gw'oyayanira agenda kuviirayo, ogenda kulaba omukono gwa Mukama. Kola ekintu eki, kwata amakubo ga Mukama, kwata amakubo ga Katonda, yayanira Mukama, weetaage Katonda. Gwe neetaaga, nyamba mmanye nti w'oli.
nyamba manye nti wooli. Mugambe Mukama nsaba nkumanye nti wooli. Nyamba nkutegeere nti wooli Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Yaayanira Mukama. Ngenze mu Samwiri ekisooka essula esooka onyirwa 10. Kansana kanonyo olw'omwenda. Samwiri ekisooka onyirwa essula esooka tandisa onyirwa 9. Awo Kaana n'agolokoka ng'amaze okulya mu Siiro era nga bamaze okunywa. Awo Eri kabona yali ng'atudde ku ntebe ye awaali omufubeeto ogw'omu yeekaalu ya Mukama. Awaali omufubeeto ogw'omu yeekaalu ya Mukama. Olunyiriro lw'ekkumi. N'omwoyo gwe gwali nga gulumwa, n'asaba Mukama n'akaaba nnyo amaziga. Jjukira nti Kaana yali ava na mu kulya. Baali bamaze okulya n'okunywa. Tosobola kulya n'okkuta, tosobola kunywa n'okkuta ng'olina ekikulya munda mu ggwe. Mwana wa Mukama oba weerimba. Ojja kulya emmere tejja kukola mugaso munda mu ggwe. Manyi kye bayitibwa ebizibu, manyi kye kiyitibwa okunyigirizibwa. Kiruma. Manyi nga obulamu bwe tebuteredde, owulira otya? Kaana yalina peyini, yalina kyafiringa munda mu ye, yalina obulamu bw'awulira. Yali alidde, baali bamaze okulya, baawe Erukaana. Eri, owulira? Eri kabona yali ng'atudde ku ntebe ye awaali omufubeeto gw'omu yeekaalu ya Mukama. Kaana baali bamaze okulya, baali bamaze okunywa, naye teyakkuta, teyasanyuka, teyabeera contented, teyabeera satisfied, kubanga yalina ekibulako ku bulamu bwe. Baawe Eri ye yali yeetulidde ku ntebe. Waliwo abatategeera peyini yo, waliwo abatategeera kulumwa kwo, waliwo abatategeera ky'oyitamu. Waliwo omuntu atasobola kumanya bulumi bw'olina mu bulamu bwo, naye Katonda yekka mwene yalaba obulumi bwo. Wulira olunyiriro 10. N'omwoyo gwa Kaana, n'omwoyo gwe gwali nga gulumwa, omwoyo gwa Kaana gwali gulumwa, gwalina obulumi. Yali talina gwakigamba nga twali ayinza mutegeera nga gwe olina ekikuluma. Olina ekintu ekikulumidde ebbanga. Olina ekikuluma. Naye njagala okutegeeza nti Katonda alaba obulumi bwo. Katonda alaba obulumi bw'olina mu mutima gwo. Mwanyinaze nkwaniriza mu mbejja wa Yesu, mama wanga. Mama wanga nkwaniriza mu linnya lya Yesu. Katonda alaba obulumi bw'olina munda mu ggwe. Katonda alaba okukaaba. Katonda alaba ky'oyayanira. Katonda alaba buli kimu ky'oyitamu. Waliwo abatasobola kutegeera nga bakuliraanye, otambula nabo, mulya mwenna, muli bwe mutyo, tebasobola kutegeera. Naye waliwo omuyinza w'ebintu byonna alaba mu mutima gwe eri munda, ng'amanyi nti Mumbejja ali bw'ati, amanyi Odesi ali bw'ati, amanyi Tusimire ali bw'ati. Oyo Katonda gwe nsobola okutegeeza nti Katonda wa Kaana nga bbaawe Eri kabona yali yeetulidde ku ntebe, bamaze okulya, naye Kaana tateredde, alina okulumwa munda mu ye. Eri yali talumwa. Yali tamanyi bulumi bwa Kaana bwenkana. Okulumwa ako Katonda yagenda okutegeera, era Katonda goba weeyayaanira okumanya, gwoba oyayaanira mu bulamu bwo, gwoba oyayaanira okutegeera, gwoba oyayaanira gwoba weetaaga, agenda kukoma ku nsonga z'obulamu bwo, togenda sigala kyekimu. Mbadde nkutegeeza abadde tebaliiko mwanyinaze waffe, just ndeseeko akafaananyi ako katonotono okubalaga nti ministry eri ku online erina enteekateeka eŋŋundiivu ne ku ttaka lya Uganda etandise otuula. Kyekyo ky'olabaawo
ku kifaananyi kyaffe, si plan wabula kimaze oteekebwa mu nkola. Katonda gw'osinza, Katonda gw'otenda. Nalina akayimba ke nali njagalanga edda mu kukula mu mbeera y'okutulugunyizibwa. Nayimbanga akayimba kagamba ti Katonda gwe nsinza tayiwa tagenda kundeka, ne bwe mbonaabona manyi sigenda kufa nnaku, leka ngumiikirize Katonda wange mulindirire mulamu, buli mbeera mwempita kaŋŋume. Yamanyi oyo Katonda gw'osinza alaba amaziga go, oyo Katonda gw'osinza amanyi bye weetaaga, oyo Katonda gw'osinza talinga baana b'abantu. Waliwo akayimba kalala ke nayimbanga, omanyi nze ndi musajja wakukkiriza, tewali kiyinza kutakukkiriza kwange. Namuyimbanga akayimba nga kagamba nti olunaku olw'enkya nja kuba bulungi, sitya byempitamu ebyo bikola bujulizi mu maaso gange, nsomosa mayengo emitala waago birungi, nga bakulaba ekitiibwa bakiwa Katonda. Bino byenkugamba, ennyimba zino zenkugamba naziyimbanga nga ndi lukidi, nga ndi bebi, ndi mwana muto. Lumu muka kitange yaŋŋamba weeyimbisa ebyo mbu naawe enkya bujja kukiwewa obujulizi mbu wabona. Yali ng'abinga abitegeera. Oyo Katonda eyajja Yusufu mu magombe, oyo ye Katonda gwe nkugamba gwe weetaaga mu bulamu bwo. Omulimu ogwo gw'olabaawo teguliiko ssente gwe tusonze, ate gugenda kukola omulimu gwa Mukama n'okusinga omuntu wayinza okirowooza. Teguliiko ssente tituzikuŋŋaanyiza na wano, ate sige amaka gange gye gali manene ye Masaka, amaka gange. Ogwo omulimu gwa Katonda. Njagala obategeeza nti Katonda gwe tusinza tumusse mu bikola. Nzize banjulyako katono nti ministry gye mulaba ku online etandise okuba nga tekyali ministry ya online yokka. Weewaawo ngano ku mpewo tulina okufugirawo olw'ensonga ti sitaani yeekwese nnyo mu mpewo n'akola okwonoona ku bantu. Nva ku TikTok mbadde live naye nyina byendabyeyo ne manya nti dati tufu tulina okulumba emikutu ku ttaka ne mu bbanga. Katonda gw'osinza ayina ebintu ebinene byakwese munda mu ggwe. Mu kiseera ekitali kinene nnyo ogenda kulaba kalina ezitandise okwambuka mu bbanga, nga si nnyumba zaffe, nga si bisulo byakufunamu ssente, wabula mulimu gwa Mukama. Lowooza nnyo okukolera Katonda oyo akumanyi. Lowooza nnyo okutambula ne Mukama. Lowooza nnyo okuinvestinga mu Katonda wo. Lowooza nnyo mu bwongo obwo teekamu Katonda nga yenna mbeemu byonna. Kituufu ebirungi obyetaaga. Kugambye mu bbanga eritalidde eno ogenda kulaba zikalina ezisituka, naye nga mulimu gwa Katonda. Oyo eyatandika omulimu omuffe, eyatandika omulimu omuggwe agenda gumaliriza. Katonda gwe tusinza mwesigwa. Bantu bangi bamanyi Katonda abalokole mwavu, Katonda abalokole talina kyasobola. Njagala okutegeeza nti Katonda abalokole mugagga nnyo. Gwatagezezzaako musomooza, gwatagezezzaako kukola tokutte bisaanyizo bye, tokutte makubo ge, kwata makubo golabe. Agamba mugamba munadda mutya gye ndi. Abantu bangi njagala okutegeeza nti ekituze eri Mukama kimu, kukwata makubo ge. Nabadde twadde tusoma ekiro mu Ngero essula 6. Twadde tusoma ekiro mu Ngero essula 6 olunyiriri lwabadde lwa 10 okuva ku 16. Nga Katonda agamba nti weewaawo waliwo ebigambo 6 Mukama byakyawa, weewaawo 7. Singa tuleka ebyo Katonda by'atayagala ne tussa Katonda by'ayagala mu mutima gwaffe, tugenda kufaanana Kaana. Tugenda kufaanana Kaana
kyentegeeza okufaanana kaana nti tugenda kutambula n'ebyo Katonda by'asobola otugabirira. Tugenda kutambulira mu kwagala kwa Kristo. Tugenda kubanga amaziga gaffe ge tukaaba ng'omutuufu w'abatakuva agalaba, nga kabaka w'abakabaka agalaba, nga Katonda atajjulukuka agalaba, nga kitiibwa ky'amawanga agalaba. Naye tutambule n'ebyo Katonda by'ayagala, tukyawe byakyawo. Mwannyinaze bw'obanga oyagala kuba live wano nange, simanyi oba kinaasoboka, nsobola okugattako wano, naye simanyi oba kinaasoboka. Naye oba netiwaaka nnungi. Njagala okutegeeza nti Kaana yatambula ne Mukama. Kaana yafuka emmeeme ye mu maaso ga Katonda. Kaana yeewaayo eri Mukama. Kaana omwoyo gwe gwali gulumwa naye nga gulumirwa Mukama. Osande Mukama. N'omwoyo gwe gwali nga gulumwa, n'asaba Mukama, n'akaaba nnyo amaziga. N'asaba Mukama n'akaaba nnyo amaziga. Kaana teyaddukira mwana wa muntu. Kaana yasaba Mukama n'akaaba nnyo amaziga. Abantu bangi baakyawa okusaba, abantu bangi tebaagala kusaba. Ebyokusaba birabanga bya bulalu. Naye njagala okutegeeza nti wakati mu kkaabira ennyo Katonda, wakati mu kwewaayo ennyo Katonda, wakati mu kukyusa ebirowoozo byo n'obijja ku baana b'abantu n'obissa ku Katonda, mulimu okuddibwamu. Mulimu okuddibwamu. Ebintu bya Katonda bw'oba obitambuliramu, abasinga bayinza n'okuyita omulalu, bayinza n'okuyita atategeera, bayinza n'okuyita talina byakkola, naye ng'oli bize nnyo n'emirimu yonna mingi, oyinza n'okuba ogibasinza. Njagala weekwate ku Mukama, lowolereza mu Katonda, essuubi lyo lisse mu ye. Bye weetaaga ogenda kubifuna, by'oyaayanira ogenda bituukako, kasita onyweza Mukama munda mu ggwe, kasita okyawa Katonda by'atayagala, kasita oleka amalala, n'oleka okwegulumiza, n'oleka obulimba, n'oleka obukuusa, n'oleka okuyiwa omusaayi. Omwana wa Katonda osobola oyiwa omusaayi yadde nga tosse muntu. Obadde okimanyi? Buli lw'owagira nze omutemu n'enzita n'ogamba wamma yabasse bulungi, oba maze oyiwa omusaayi. Buli lw'owagira ekintu ekikyamu, kino kye kisibye ekkanisa ya Kristo wansi, kino kye kyakuba ekkanisa ya Kristo eri mu Uganda. Amazima gaabula. Kaana okaabirira Mukama, munda mu ye yali ajjudde amazima, munda mu ye yali ajjudde okwesiga Mukama, munda mu ye yali alowolereza Mukama, munda mu ye essuubi lye lyali Mwoyo omuyinza w'ebintu byonna. Tosobola kaabirira muntu gw'obuzaabuza ebintu bya Katonda obigwamu bugwi n'okaaba ogenda kujja tosobola kukaabirira Katonda nga si ensonga y'obulamu bwo. Fuula Katonda ensonga y'obulamu bwo omukaabirire, agenda kwanukula okusaba kwo, agenda kwanukula amaziga go. Wesaba Mukama obutakoowa. Mwebale kuweereza Mukama, mwebale. Bangi Katonda bw'abaako kamuwadde ng'adduka, munnange oba osubiddwa. Oba olidde buno bayita abo appetizer. Bw'ogenda mu hoteri ez'ebbeeyi, nafunako omukisa lema nga nkyalako mu hoteri ez'ebbeeyi, waliwo obuntu basooka okukuleetera okulyalyako, businaakisi buki ne bakuleetera ku buntu nti obasazesaze bu greens, bu kaloti, bukyuka n'obuntu obulalala n'olyalyako nga bateekateeka appetite y'olya emmere. Bino ofunye bu appetite, ofune bu appetizer, odduse maaso ga Katonda. Weenyweze ku Mukama, tamiira Mukama, gwe ddalu ku Katonda. Bano abaana b'abantu asobola okuwa, ntasobola kuwa na bbanga lyonna. Munansonyiwa ku kigambo kya Katonda, siba na kusaaga. Abasinga abayinga musajja mukambwe, siri mukambwe. Ekigambo kya Mukama temuli kusaaga. Mwannyinaze, nkuwulira nkufollowinga. Weebale kusinza Mukama, weebale kusaba. Njagala okutegeeza nti nga Kaana bwe yafuka emmeeme ye
mu maaso ga Mukama mama w'amawanga kigenda kutuukirira. Kigenda kutuukirira. Talagira ngako zadde lya Isirayiri kumunoonyeza bwereere. Nedda bambi. Nebaza Mukama nti kasookedde mbeerawo mu bulamu buno obw'ensi sifunangako mirembe nga gye nnyina. Tekibangawo. Naliko omugagga, nalinako ssente, nalinako ebintu, saalinako mirembe. Emirembe giri mu Mukama. Emirembe giri mu Katonda. Oba olina kitono oba kina kinene, emirembe giri mu Kristo. Tuleke ebyomuzizo byonna nga mwanyazi bw'ogambye. Tutambule ne Katonda. Tukume amazima munda muffe. Tukyawe Katonda byakyawa. Tunalaba omukono gwe. Kaana bino bye byali munda mu ye. Ne yeeyama obweyamu n'ayogera nti, ayi Mukama ow'eggye, bw'oliba ng'otunuulidde ennaku omuzaanawo zaalabye, n'onjijukira n'oteerabira muzaanawo, naye n'owa omuzaanawo omwana ow'obulenzi. Wuliriza, Kaana yalina ne kyayagala ng'akimanyi. N'owa omuzaanawo omwana ow'obulenzi. Bangi ku mmwe, bangi ku ffe tetumanya kye twagala. Tumenya Mukama era Mukama tomanyi ky'oyagala. Bwe bakubuuza osabira ki? Katonda ki kyayagala akolere? N'amalaka Yesu n'ayimirira mu maaso go nga bwe yakka, nga bwe yalabikira munnange omulema, omuzibe w'amaaso, n'ajjako mu maaso go n'agamba, munnange oyagala ki? Otandika kugwa mu bikopo. Ky'osaba mu maaso ga Katonda kirimu ekitiibwa kye. Ky'oyayanira kirimu obuyinza bwamu, kirimu okulabisibwa kwa Katonda, kirimu ettutumu lya Katonda. Onoonya fame, oyagala kuvuga zi V8, oyagala genda mu mabalana mu zikirabu, teweegombako kuweereza Mukama. Teweegombako kulaba Katonda ng'akola ebyamagero ng'azuukiza abafu mu maaso go. Katonda ng'akozesa gwe. Ku mulembe guno gwe tuliko, Katonda agenda kuzuukiza abafu nga bwe yakikola ku Bapeetero. Baayitanga buyisi mu nkuubo, emirambo ne gizuukuka, abalwadde ne bawona. Guno omulembe Katonda agenda kukikola, kubanga ekitiibwa kya Mukama ekya kino ekiriwo kigenda kusooka kiri ekyasooka okubaawo. Olowooza ki mu ggwe? Katonda omwesize kyenkana ki? Omulowoolezaamu kyenkana ki? Omwetaaga kyenkana ki? Omuyayanira kyenkana ki? Omufumitirizaako kyenkana ki? Bino nno bye njogera, bangi babiwulira buwulizi muli munda mu bo. Nsinza Mukama. Just nga byakumimwa, sinza Mukama okuva mu mutima gwo, onaalaba obulungi bwe. Nkugambye, Yesu nakka n'ayimirirako mu maaso gaawo n'akubuuza Odesi, Mumbejja, Namutosi n'abalala bonna, oyagala ki? Kaana atulaze agambye n'owa omuzaanawo omwana ow'obulenzi. Awo omwana ow'obulenzi yali amanyi kyayagala. Nkubuulire nti yali amanyi kyayagala. Katonda kitaffe nga bw'ayogera mu Matayo nti kummwe mwenna ani omwana we gw'ayinza okusaba emmere n'amuwamu amayinja? Kiki kyentegeeza? Kummwe mwenna ani omwana we gw'ayinza okusaba ekyennyanja n'amuwamu omusota? Nzo kitamu ali mu gusisingawo nnyo. Katonda amanyi era mwetegefu okuwa by'oyagala. Mwetegefu ky'oyogera mu maaso ge, mwetegefu ekikuwa. Naye kirimu ekitiibwa kye. By'osaba bisabe, by'oyagala byagale, birimu ekitiibwa kya Mukama. Osaba obugagga, bangi ku mmwe tokolangako na bweyamu. Kanzigeyo ekyama kino, kubanga kyama kya bulokozi, kyama kya buwanguzi. Mpuliriza bulungi, kansooke nkusomere wano. Ne yeeyama obweyamo
abalokole bangi teweeyamangako yadde okuwa Mukama sweet pepisi. Gw'omanyi amaanyi agafugira mabega weeyamu. Nze nnyinza okubuulira oba nze siswala ate mbabuulira. Nakola obweyamu mu 2008 nga ndi mwana muto nga mbonyaabonyezebwa nga nkyawe mikono gya step mama. Nasulanga mu kyaki eri Nakyenyaawo nga nkyafuka ku buliri nga nvaayo neefukidde n'engoye zonna ku makya, naye nga nadduka nsula mu kyaki. Ebbanga lyesinza kugamba nti gyali myezi bwegiti, naye nga nsula mu kyaki. Nakola obweyamu ne nga Mukama nkusaba onviireyo. Bwe nagenda nkulaakulamu ebirowoozo nga bikyuka, ne ngamba Mukama nja kukuweereza n'ebyange byonna. Nze tewali kyange kitaweereza Mukama. Tebakulimba, tebakulimba. Ne bweba mmotoka eweereza Mukama, ne bweba nkoko eweereza Mukama. Tewali kyange kitaweereza Mukama. Era ekyo kitaweereza Mukama tekiribeera mu ngalo zange. Nakola obweyamu. Obweyamu bw'obukola osobola obutuukiriza. Wanudde nasanga nga okusoomoozebwa tekwabanga kunze, kwabanga ku badreva bange. Waliwo ekyaki yange ey'e Masaka eyo, kale sijja kugimensioninga nnyo, naye waliwo ekiseera ekituuka nga bagamba nti kati yinginiya nti wangi twagala ku mmotoka eyo genda okuweereza. Osobola okujja emmotoka eyo okukuba ebadde erina okuleeta emitwalo 3 egikuwa olunaku, n'osazaamu emitwalo 3 n'oteeka emmotoka eyo egenda eweereze Mukama? Okisobola? Kye bayita obweyamu kibaamu kiba kizitowa. Weeyama ekintu kyonna mu bulamu bwe eri Katonda naye ng'ojja kituukiriza. Nze olwaleero ne bwe mba nga kye nnina kye kinnunula, era ka Bayibuli kano nayagala dde okukawa omwana, naye omwana gwe nayagala okukawa sinnamufuna. Namussaako abamunoonya, nalaba akaana akawala akaali ku TikTok nga kabuulira enjiri, kaali kasomye ebyawandiiko, kaali kabiwandiise kapapula, ne njagala akaana ako nkawe ekitabo kino, naye kambula. Bino byebimu ku byange binoweereza Mukama. Wali okozeeko obweyamu mu maaso go nga bugwesa Katonda ekitiibwa? Katonda afuniramu wa ku sayidi yo. Katonda afuniramu wa gwe mu kuba omulamu. Katonda afuniramu wa mu by'omusaba. Katonda afuniramu wa mu by'okaabirira. Katonda afuniramu wa mu pulaani zo. Wangi nkulazeeko akantu akokola wa ku background yako katutta obulindo n'obulindo bwa ssente, kuba siwe wanene naye emmanju yonna, naye kifo kya Katonda. Ekyo kifo kya Katonda. Tekiriiko muntu mulala nti bino byenjogera nyina bosi mabega, bosi yo yali waggulu. Ekyo kifo kya Mukama. Ekiseera kituuse bannamwandu basuzibwe, ekiseera kituuse bannamwandu baliisibwe. Musonze nnyo ssente ne muzisa mu makanisa, naye nga n'ekkanisa gye muzimba simanyi muzimba sinagoga, simanyi muzimba Pentagoni, naye nga Pentagoni ogenda gyebakamu, ne boonajja ne bakusanga ku bbalaza bajja kugamba vaawo wano oddugazaawo. Katonda anoonya abantu abalina omutima ng'oliyimiridde okukola omulimu gwe nga teweetaaga na kumala kusaba muntu yenna. Kye bayita okuweereza Mukama n'ebibyo. Katonda afuniramu wa mu by'osaba. Katonda afuniramu wa gwe mu kuba omulamu. Katonda afuniramu wa gwe mu kubeera omulamu mu nsi muno. Katonda afuniramu wa mu bugagga bwoko, mu ssente zoonoonya, okeera ku makya n'ogenda n'onoonya ssente, era Mukama njagala obugagga. Buyambira wa Mukama? Bino nno bibuuzo njagala ofune wa biwandiika. Gwe okuba omulamu Katonda afuniramu wa? Ekyo kimu. Okusaba by'osa mu maaso ga Katonda n'abikuwa, Katonda afuniramu wa? Bwe tuba tuyingira omwaka buli omu obeera n'ebipapula okola muba ne prayer request, Mukama kino kino na kino na kino. Njagala weebuuze, Katonda afuniramu wa mu ebyo byonna by'omusaba mu mwaka? Ekitiibwa kye kirabisibwawa? Obwakabaka bwe buli luddawa? Kaana yasaba omwana ng'omwana amuwonga mu mikono gya Mukama, n'agamba omwana oyo nja mukuwa.
oyayana mukama njagala omwami, mukama njagala sente, mukama njagala obugagga, abifuniramu wa? Golooza bw'anaakuwa omwami ne weebaka naye mu buliri ne mwekola byonna naye ne bakulabirira n'oyitibwa mukyala gundi, kyekimuweesa ekitiibwa? Kyekimuweesa ekitiibwa ekyo? Wangi omwami musabe ng'akunyweza bunyweza, kuyimirira ku katuuti, kuweereza mukama nga tolina kyolwankawanka nakyo. Era mwami omusaba ogamba mukama mpa omwami nsobole okuyimirira nga n'omubiri gwange tegugenda kusobya. Bangi bagenda mu kyaki noyakira mu kanisa ng'omubiri guyina Katonda akuwa omwami omubiri gwa gukakane, ebirowoozo bikakane, kati emmeeme eyo yonna eyimuke maaso ga mukama. Awo Katonda waafuniramu. Mukama akumpera omukisa mwanyinaze. Katonda waafuniramu ng'omubiri gwo gukakanye. Oba nkiyite ntya? Omanye ebbugumu okubanga liyiriddwa eryanda ne liyibwako amazzi ne likuulinga. Katonda musabe omwami ng'akulingisa bukulingisa mubiri gwo. Waliwo ekintu kati bwe tuvuga emmotoka tulina kye bayita amazzi. Amazzi ago gateeka mu ladiyeta. Ladiyeta eyo ebeera ennyogoza emmotoka, wabaako faani eyo ekuba ku ladiyeta. Amazzi gano ne gannyogoga ne gasobola okukulingisa emmotoka, temperature n'ebeera low, emmotoka eno n'esobola okufuna amaanyi agadduka sipi. Nkitegeeza nti emmotoka n'esobola okufuna amaanyi agatambula olugendo dumalako. Saba omwami ng'akola ng'amazzi mu yingini. Saba obugagga nga bukola ng'amazzi mu yingini. Yingini eno buli lweba n'amazzi n'ekuulinga kigireetera okuba n'amaanyi mangi okudduka sipiidi ennyingi. Buli lweba nga terina mazzi n'ekyamuka tesobola kumalako lugendo lwa kilomita 3. Tesobola kutambula mita 100. Eba yakyamusedda. Eba yakyamusedda n'erisizingisa byonna n'etuula n'ebivaako. Naye buli lweba n'amazzi faani nga zikola, amazzi nga gakkuli, kozesa byonna by'osaba nga kuula, bikulingise mubiri gwo, amaanyi g'omwoyo gayimuke. Nyina abantu betera okugamba abavubuka abamu ne bagamba nti saba mukama akuwa omukyala oyimire ku katuuti nga mukyala wo wasuze naye waka, ne oba wagenze kuweza mukama nga wagenze ne mukyala wo, togenda obwongo bwo tebugenda kuwambibwa. Bw'onaawambibwa ojja kuba oliko ekizibu. Omukyala omwami Katonda amukuwe naye obeere ng'okulingisa kibiribiri kino, wabula omwoyo gwo ate gwongera amaanyi guyimuke nnyo. Kubanga abantu bangi baweddemu essuubi, nkuze sirina mwami, nkuze sirina mukyala, nkuze siraba ssente. Ssente z'osaba Katonda azifuniramu. Wali omulazeeko pulaani y'ebyobugagga by'osaba kiki agenda kufuniramu? Katonda agenda kufuniramu wa? Guno n'omusomo munene Katonda ajja tuwa ekisa. Mbagambye kati obudde buno tuli mu kugula byuma. Ekyo njagadde okibategeezaako. Awo ogenda ku lusede zigenda kukolwa, enjiri egenda kuteekebwawo mu matwale gaffe. Tetwetaaga na muntu yenna kujja tutawaanya. Atayitiddwa tojja yingira, atayise mu mulyango guli gwennyini. Tetulina na budde bwa twalaki, tulina okwessaako enkomera. Kiro na misana abantu balina osulanga nga basinza, balina osulanga nga basaba. Obugagga bwo buteeke, lengeza mukama afuniramu wa? Mugambe mukama bw'ompa ssente ngenda kuzimba essomero libeere bamulekwa mbaweerere. Mukama bw'ompa omwami ngenda kweyongera amaanyi agakusinza. Mukama bw'ompa ssente ngenda kukola omulimu gwo. Emmotoka no zenjagala okugula, ngenda kugula bbaasi etwala abantu mu njiri, etwala abantu egindi, ngenda kugula bino. Katonda by'ayagala kasitona akikola. N'ogamba nti mukama ssente zompa nange ngenda kukola nga bwenti mu nnyumba yo, maama nnyabo ogenda kulaba omukisa gye guva. Ate era oweewo n'ekimu eky'ekkumi, owe n'ekimu eky'ekkumi. Nze mabegayo nafiirwanga ebintu byafanga, motoka zaafanga, nze simanyi kati birala. Lwaki? Nze byange Katonda yakuuma. Nze ndiwo kimu kutuula muweereza. Obudde bungoba
kambaleke mukama abanjagalire tujja kuddamu nja kukomawo ekiro ku mulamwa guno gwennyini njagala oteeketeeke mu bulamu bw'okweyama obweya mu maaso ga mukama tobweyamira mwana wa muntu no weeyama obweya mu maaso ga mukama mu byosaba Katonda abeeko ne waafunira mu kubeerawo okwo omulamu Katonda abeeko ne kyafunamu. Olaba n'omusajja bw'abasa omukazi mu butazaala mugamba ojjuza bujjuza toyi yaffe by'okulanga byaba nabyo gwe Katonda afuniramu wa mubulamu bwo. Eyo ebadde Sunday service ya leero. Tusinkane ekiro oluva ku kyoto nzija wano ku nsonga eno y'emu. Teekateeka okukola obweyamu mu maaso ga mukama. Obweyamu bwe tobukolera nze Robert sirina kyenjagala ku muntu yenna. Tobukolera mu mbejja talina kyagala. Pastor waffe Daddy Mawejje talina kyayagala. Obweyamu obukole gwe ne Katonda wo. Kati Katonda ye anoonya n'endagaano gy'alina naawe nga tagiraba. Alina ndagaano ki naawe? Tagirina. Just okuwa obulamu n'obeerawo biwedde. Otambula butambuzi nagalaale toliiko olina agreement ne Katonda. Mu bimu bye nasabira omwaka guno mwalimu ekintu ekyo kyolaba. Ne mbiteeka mu prayer request bimaze okuteeruka. Ate nkyazimba n'ebirala bingi okwetooloola awo. Ligenda kubasomera ate ekkanisa. Bintu byakukola mulimo gwa Katonda. Gwe kiki kyoteeseteese okukolera mukama mu mulembe guno? Katonda afuniramu wa ku ssente zoonoonya ku kyeyo. Mukama abampeera omukisa.